Ebipya bizuuse ku bavubuka abaakwatiddwa ne bikalooli nga babipakidde mu bukutiya. Emboozi eno twagikulaga mawulire Agataliiko Nfuufu ku Lwokutaano. Poliisi erusanjya bwe yakwata abavubuka basatu okuli ategeerekako eryakabaaya Kabenge Ronald ne Kalalo Moses Lubona nga babipakidde ennyama ya kalooli ze baali bamaze okusala mu kutiya. Kalooli zino bazitira mu kiteezi we bakungaanyiza kisiro nga kyaddirira poliisi okutemezebwako ng'abavubuka bano bwe baagendayo eggulo limu. Leero ng'asinziira mu lukungaana lwa bannamawulire ku kitebe kya poliisi e Naguru, omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga yennyamidde olw'abantu abatambuliza amawulire ku mitimbagano ababadde batandise okubijweteka nti avubuka abaakwatiddwa ne bikalooli e Rusanja babadde babitwala Namugongo. Kuba blogger aba social media ne batandika okutambuza amawulire amafuukuule nti kalooli zino 15 ezaali ennamu zaali zitwalibwa e Namugongo okwokyebwa ng'ennyama. Ekifaananyi ekitali kituufu ate nga kyongera okusiiga enziro n'okulaga ekifaananyi ekibi. Agamba nti avubuka bano baakwatibwa n'ebikalooli 15 ebimu nga bifudde ate ebirala nga biramu era okunoonyeza ne kutandikirawo mwe baazuulidde nti waliwo yinvesita alina akatale kaabyo CONGO. Era waliwo omwami omu gwe bayita Innocent Banaras omukongole gwe tuli mu kunoonya mu kiseera kino yabadde akulira akabondo kano akabadde kenyigidde mu kukwata kalooli n'okuzifulumya eggwanga. Okusinza kwenanga tebannazuula kituufu kibabikozese CONGO naye nga ne yinvesita ono akyadduse ng'essaawa yonna bakumugomba mu bwala. Tumanyi nnyo kiki kye bazikozesa nga bazitutte mu kitundu ekye CONGO, naye okunoonyeza kujja tuyambako naye nga tuvumirira ekikolwa kino. Kyokka abatuuze b'omu Lusanja balumiriza nti avubuka bano baludde nga balina bikalooli bino mu nkokoto. Ebyo ebintu bigenzedde ebbanga ddene naye babitwala CONGO, tebikolerwa muno eno. Nkivumirira neza okuvumirira abavubuka tukole tuve mu bintu bineeno ebyokutulugunya ate kumalako ddembe eri ebinyonyi. Okusinza ku mateeka agafuga ebisolo n'ebinyonyi y'omu nsiko, musango okusangibwa nabyo era bano baakusimbibwa mu mbuga z'amateeka bawere ennembe n'emisango 15. Ismail Nsubuga, Nebulega Steven, bakusakidde Green Club Kedi TV.